akachiko ka parliament ya America akavunanyizibwa ku nsonga za mawanga amalala akazimu okujjukiza omukulembeze wa America Joe Biden okulangirira envumbo ku bakulu mu government ya Uganda abazze banokolwayo mbikola ebyokutyobola eddembe ly'obuntu. Mu mwezi ogwokusatu omwaka kuno akakiiko kano nga kulembirwa ssentebe waako Bob Mendez kawandiikira President wa America Joe Biden ng'akayina abakulu mu gavumenti ya kuno bekaali kaagala basibweko envumbo olw'okwenyigira mu bikola ebyokutyobola eddembe ly'obuntu okuli n'okunyigiriza bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti okutulugunya abalwanirira eddembe ly'obuntu okulinyirira eddembe ly'abawandiika ebitabo ebyoleka ebikyamu ebikolebwa gavumenti ya kuno wamu n'okutulugunya bannamawulire. Sabiti ena maulide gala zenti ya bachise ba Uganda mchibina cha mawanga magate baine chuandi kwa chivata deyonga baka kase chibina chino. Ndi government ya Uganda yali irira bannansi ba kuno abali nyirirwa eddembe lyabwe nga kubanna okwekuli ne bannamawulire ab'emikutu gy'amawulire egy'enjawulo okuli Carlton Scovia ya Nakamya wa BBS Terefaina Ashraf Kasirye owa Ghetto TV n'abalala kyokka bano babisambajja. Bannamawulire bano era bateeka n'omukiise wa Uganda mu kibiina ky'amawanga magatte Ambassador Ronia Yebale kuninga nga baagala beetondere olw'okubawaayiriza eri ensi yonna. Alipoota egambibwa nti Uganda gye yeyanjula mu kibiina ky'amawanga magatte yalaga nti gavumenti ya Uganda yaliirira abantu abo. Ambassador Adonia Yebale amawulire galaze nti yeganye alipoota eyo nti yetagimanyiiko n'akatono wadde nga mawulire galaze nti ye kennyini yeyagiteekako omukono era n'abakulu abalala mu gavumenti ya Uganda. Kaakana akakiiko ka palamenti ya America mu kuwuliriza ensonga ezo kwe kasinzidde okujjukiza President wa America Joe Biden alangirire olukalala lw'abakulu mu gavumenti ya kuno abalina okusibwako natti era n'envumbo zennyini ezibateekeddwako zirangirirwe olw'okwenyigira mu bikola ebyokutyobola eddembe ly'obuntu babeere ekyokulabirako eri abalala. Kinajjukirwa nti gavumenti ya America yasse envumbo okwe yali saba poliisi wa Uganda Geno Edward Kayihula ne yali omuddumizi w'ekitongole ekiketera amagye kya CMI Major Geno Abel Kandiho n'abalala abakulu mu magye n'ebitongole by'ebyokwerinda kuno nga bano yabavunaana okutyobola eddembe ly'obuntu n'okweyisa mu ngeri enyigiriza abalala. Ekkanisa ya Uganda iwagidde etteeka erirungamya ku busikaane engabanyi y'ebintu by'omuntu afudde mu maka naddala nga waliwo omuzadde afudde eryateekeddwako omukono ogwa pulezidenti. Ekkanisa egamba nti etteeka lino ligenda kuyambako nnyo okukendeeza obwenzi n'okubaliga n'okumalawo okubulankanya ebintu bya famire ez'abamu n'enkaayana mu maka. Etteeka lino ligabanya obuyinza n'abantu abalina okugabana n'okuganyulwa mu by'obugagga by'omuntu avudde mu bulamu bw'ensi eno naye nga likugiranya abantu abatali bafumbo omu bufumbo obumanyiddwa mu mateeka. Omulabirizi w'emityana kitaffe mu Katonda James Bukomeko agamba nti ekkanisa ewagira etteeka lino kubanga ligenda kumalamu ekyejo mu baami n'abakyala abatali mu bufumbo butukuvu. Etteeka eryo bwe liba naliogera kawaayira ako awo ndiwagira nnyo waliwo obufumbo bwa bika bingi, waliwo obufumbo obw'ekkanisa, waliwo n'obufumbo ng'oli agenze ne bamwanjula. Ebyo byonna biteekeddwa kubanga bitunuulirwa n'okwadde ng'ekkanisa etunuulira nnyo obufumbo obw'ekkanisa naye waliwo abantu bangi abatagenze kugatta bannaabwe si kubanga abakazi bwe batagala kugattibwa naye abasajja nga kikuzibu ati nabeeraawo bwati bwati kitandala kyo okubeera nga kitunuulirwa abantu abadde awamu ne bazaala n'abaana nakyo kyali kimuuliddwa ne batalekebwa bwe bati kubanga abaana si bebeereeta naye waliwo abantu bano ababiri abaabaleeta so n'abaana abateekeddwa okubeera protected baana baggwanga nabo tubeetaaga baveemu abantu abalungi. Omulabirizi Bukomeka agambye nti kibadde kyetaagisa nnyo abantu bonna okulungamizibwa kyenkanyi ku nsonga ezikwata ku busika. Kituufu nnyo nti omuntu ayinza okusikira omusaayi ku busika kubanga ayinza n'obutabeera mwana w'omuntu oyo naye nga wa Luganda n'asika nasika olw'okutwala obuvunaanyizibwa n'okuyamba n'okulungamya naye nga tasikidde bintu era asalowooza nti okusika sitegeeza kutwala bintu bya mufu oluusi ayinza n'okubeera nga mwana wa muntu banyina bonna ne baganda be n'abagoba n'awaka n'atunda ebintu byonna byonna ne babonaabona nga bakadde baabwe oluusi abatatirika bintu ebyo. Ndiwagira nnyo kubanga ffe ng'ekkanisa ffe tusisinkana obuzibu okuyingira mu ntale ezifaanako bwe zityo. Benadette Nakimbugwe omu ku bannamateeka babadde mu kaweefube w'okulwanirira etteeka lino agambye nti etteeka ekkadde libaddemu okusosola kungi. Etteeka eririwo ery'obusika
nga iteka nye sila ku omwana omulenzi abasajja bebalina obuyinza era bebalina ebintu era bebateekeddwa okugala ebintu byabwe oba obugagga bwabwe nga tebannafa naye ng'omukyala ate ye ebibye tebikwatibwako ate nga ssemateeka mu kawaida asatu mu ssatu kateeka nye sira nti tewajja kubaawo okusosolwa walina okubeerawo obwenkanya wakati omusajja oba omukazi naye abantu bayinza okugamba naye lino etteeka litunuulidde nnyo abakyala nedda amazima gali nti waliwo okusosola ate nga bino tebivudde nti mu bantu oba ku ekitongole ky'obwakabaka ekya Kabaka Foundation kikwasiddwa engule eweebwa ekitongole ekisinze mu nsi yonna okukunga abantu okwetaba mu kugaba omusaayi omungi era engule eno bagikiweeredde mu Sasi, Arizona mu nsi ya Amerika mu kiro ekikeesezza olwaleero. Mu mwaka 2021 Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II yasiima okulwanyisa ebbula ly'omusaayi mu ggwanga ng'ayita mu kitongole kye ekya Kabaka Foundation era enteekateeka eno ey'okuŋŋaanya omusaayi masaza yatongozebwa n'abagereka Suvia Nagginda ku mbuga enkulu y'Obwakabaka mu Bulange Mmengo. Era tulina essuubi nti enteekateeka eno ejja kuyamba nnyo okwongeza omuwendo gw'omusaayi ate era n'okendeeza omuwendo gw'abantu abafa olw'ebbula ly'omusaayi. Noolwekyo nkubiriza abantu bonna okutwegattako tusobole okuŋŋaanya omusaayi ogwetaagisa. Nebaza Kabaka Foundation ne banywanyi baayo abavuddeyo okulaba nga bataasa abantu abalina obwetaavu bw'omusaayi. Abantu mwenna mwenyigire mu nsiisira zino n'ebigambo ebyo n'omukisa guno okutongoza Esaza eryasooka okuŋŋaanya omusaayi ly'esaza Buddu yakuŋŋaanya yuniti z'omusaayi 8-16, Busiro n'eddako yakuŋŋaanya yuniti 9-35, Kyaddondo n'eddako yakuŋŋaanya yuniti 1,18-18, Singo n'eddako yakuŋŋaanya yuniti z'omusaayi 1,13-17, Kyaggwe yuniti 1,13-16, ng'esaza Bulemeezi lye lyakasembayo okuŋŋaanya omusaayi lyawa yuniti z'omusaayi 1,16-18. Enteekateeka y'okugaba omusaayi wagirwa laadiyo Kyabasa, Uganda Red Cross Society, Uganda Blood Transfusion Services n'abalala era Ssaabasajja Kabaka yasiima bannaddiini babeere bagabi b'omusaayi abakulu mu buli ssaza enteekateeka eno gy'eneetwalibwanga. Engule ewanguddwa ekitongole ekya Kabaka Foundation eyitibwa The Blood Drive Partner of the Year era eweereddwa ekitongole ekikulira Blood Banks zonna mu nsi ekya International Division of America's Blood Center. Kala Peterson akulira ekitongole ekya International Division of America's Blood Center bw'abadde akwasa engule eno Ssenkulu wa Kabaka Foundation Omukungu Edward Kagwandagala ayuzayuzezza ekitongole kino olw'okutuuka ku buwanguzi era ne yeebaza ab'ekitongole kino olw'okuŋŋaanya omusaayi omungi okutaasa obulamu bw'abagwetaaga. Ssenkulu w'ekitongole ekya Kabaka Foundation Omukungu Edward Kagwandagala ategeezezza nti ng'ekitongole bakwongera okukuuma abantu ba Buganda nga balamu bulungi era ne yeebaza abantu baakolaganye nabo mu nteekateeka ey'okuŋŋaanya omusaayi mu masaza gye baakatuuka. Twagala okwebaza abantu bonna bonna abakoze kye basobola okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwa okulaba nti tuggalawo embeera y'abantu mu Uganda okufa olw'ebbula ly'omusaayi naye ng'omusaayi guli mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tweyanza nnyo Ayibene olw'okufaayo ennyo ennyo eri abantu be buli lwawulira naddala ebyobulamu embeera ebeenyigiriza abantu be n'ayingirawo. Eje lya UPDF n'abajasi baali abateekebwa ku nnyanja ebukakata mu disitulikiti y'e Masaka okulwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja bakubiye amasasi mu bavubi ababakedde okwekalakaasa era amasasi galumizza omuntu omu n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Omusasi waffe Edward Tomusangi Kayinja katuwa ebisingawo.
Omuntu omu akubiddwa amasasi n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Amagye ga UPDF agayibwa mu bungi agakuuma ku Nnyanja Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka bwe gabadde gatangira abavubi abakedde okwekalakaasa olwa munnaabwe eyattiddwa envubu. Bino bibaddewo ku makya ga leero e Kabasese Katyanga awagoba ekidyeri mu ggombolola y'e Bukakata e Masaka we baakazaako mu kidandali. Abavubuka ababadde basuze mu lumbe lwa muvubi munnaabwe ategerekeseeko limu erya Anodi ng'ono yattiddwa envubu bwe bakedde okwekalakaasa. Bano obudde bwe bukedde bavudde mu mbeera nga balaga obutali bumativu bwabwe eri ab'obuyinza abaafuuka kyesirikidde ng'envubu emalawo abavubi nga bagambye nti ono Anodi attiddwa wa muntu wa munaana ng'envubu eno gye bagambye nti etambula n'omwana gwayo nga yeebatta. Abavubi Bekalakasiza ne basse emisanvu mu kkubo ekiwaliriza amagye ga UPDF agateekebwa ku mwala e Bukakata okubakubamu amasasi agakutteko omu n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Abatuuze n'abavubi bagamba nti baludde nga bekubira enduulu ewa ssentebe waabwe w'eggombolola ey'e Bukakata Juka Aloysius wamu ne mu bakansala ku disitulikiti babataase ku nvubu eno nti naye tebafunanga kuyambibwa so ng'envubu eno bagambye nti yeeyongera okubatta. Embeera y'ekyali ya bunkenke wano e Kabasese Katyanga mu kidandali. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacyabasafama gakutuusibwako Modernity. Amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu. Gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okuwuga mu Uganda ekya Uganda Swimming Federation kikakasizza ttiimu y'abawuzi munaana egenda okukiikirira Uganda mu mizannyo gya ISF World School Games ezinaabeera e Bufalansa. Emizannyo gino gigenda kubaawo okuva nga 14 okutuuka nga 24 omwezi guno era Uganda egenda kuvuganya mu mizannyo egy'enjawulo okuli badminton, ensero, okuwuga, emisinde ne table tennis. Ttiimu eriko omuwuzi Kirabo Namutebi eyakiikirira Uganda mu mpaka za Olympics ezaali e Tokyo, Japan omwaka oguwedde. Abalala abawala ye Esther Deize Ato owa Green Hill Academy, Sakaya Mobiru ono wa club wa Aga Khan Schools ne Kala Princess Mujisha owa Green Hill Academy. Abalenzi ye Ampire na Manyani Musima owa Green Hill Academy, John Kafumbo wa Heritage International School, Jordan Paul Senesetumbo wa Aga Khan School, wamune Joshua Elijah Lumonye wa Bwire wa Aga Khan School. Ekibinja kya Uganda ekigenda okwetaba mu mpaka zino kigenda kusitula enkya ku Lwokutaano okugenda e Bufalansa era kigenda kukulemberwamu Minisita Mbezo w'ebyemizannyo Hamson Obua. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja agundegunda omuteregga.